Mwanyinaze excitement ngekuvuga speed. Nze simanyi yo yali afodde love ye content. Relationship n'ewangala. Tunuulira abazze bakola byokola kuba tubeera n'abatu inspiring mu nsi. Ebyo byokola abaali babikozeeko relationship zaabwe ziri ludda wa. Abo bonna abakutambulizaako kamera. Simanyi meeting. Kano kaweta. Simanyi biki byonna. Basuula value eri omusajja. Omusajja gw'otwala mu nnyumba yo gye weezimbira naawe obeera so excitement bw'otyo ng'abadde ku muguwe nnyo. Fenno bino byonna byolaba byokola tubivaluinga. N'omanyi omukazi gw'ofunye. Ddala abadde atuuse ku kisenge. Basajja bonna babadde bamuleseewo. N'olyoka ojooga oyo. Kubanga okimanyi oli kyabbeeyi nnyo. Oli Katonda mu bulamu bwe wamuwa bulamu. Kati singa wafuna kufe bannaggwadda. Naye omusajja gw'otwala mu nnyumba yo gye weezimbira naawe obeera excited bw'otyo. Abo bafeeke dokita abakubakuba ebifaananyi n'abasudiya relationship yammwe ebeere mu kamera. Ye nga talaga bbaawe. Akimanyi bulungi nti omusajja ssaawa yonna omuwanika gy'omuwanise n'alyoka akulekayo oba oyagala kwetuga. Nga bw'alaga relationship yammwe oyo feeke dokita. Tasobola wadde okuwandiika ekigambo dokita. Atulikodingirayo akafaananyi ng'alina ebbaawe ka video. Omusajja yamulekawo dda. Lwaki toyigira ku banno bano abakwetoolodde? Gw'olowooza bakwagala nnyo naye bakusuula. Nkubuulira, obadde ne legase, obadde ne bulandi yo, naye omusajja agenda kukusitamako ng'alina mu nnyumba yo gye weezimbira. Ku lwabino by'okola kati. Teriiyo relationship ewangaala nga content. Leka kubeera so desperate bw'oti. Kulaga nnyo musajja nti akoze ky'amaanyi nnyo ng'omutwala na mu nnyumba yo. Gye weezimbira kuba wazimba ennyumba. Weetaaga ba andola ne ba advisor. Leka kuggwamu bw'oti. Bino byonna tubissa ku minzaani, ku weighing scale. N'omanya mukazi ogenda kumuyisa otya. Bino byokola olinga alumya ababadde bakwebakako. Ddala eno laavu oba content. Nti gundi yannyima akawetono yakampadde. Omusajja ajja kukuyisanga ekitagasa. Ajja kutuuka n'okufumita mikwano gyo. Kubaaki ajja kulowooza nti yakujja ku kisenge ensi yali ekulese. Waliwo nze mbeeyitira bakyabula asamba. Bakyabula abikka. Bino byonna byokola biraga omusajja excitement gy'olaga nti obadde kyabula abikka. Speed kendeezaako. Bannange omuntu naye bw'omulaga ennyo nti oli excited. Omuntu buli lw'omulaga ennyo nti omwagala nnyo. Omuntu buli lw'omulaga ennyo nti akujje ku mugo gwa ntaana, akujje ku muguwa. Atuuka mu maaso n'akujooga. Naye wandijoogebwako omuntu omulala. Naye ono gw'otwala mu nnyumba gye weezimbira. Saagadde kugendayo eyo nzikiriza musobola okukola emikolo. Abantu bonna bakola emikolo. Fenna tukola emikolo. Naye excitement is too bad. Bw'etakwanda valuing eri bbaawo. Kuba gwe zinoonyerezeeko content relationships olabe gye zikoma. Zinoonye. Naddala bano abasajja bangenda kubeera wa mukazi. Zinoonye olabe bwe zikomekkereza. Ekyokubiri amaaso g'abantu mabi. Nakyo kitwale nti nsonga. Buli kamu konna social media maama obadde tonnatuuka waawo. Muleke kwesuula value mutyo. So much excitement is too bad. You're undervaluing yourself. Eri omusajja ne mu bantu. Olinga alumya bonna ababadde bakwebakako. Kuba kati kyokola. Waffe tebawasangayo okono yasoose okuwasaayo. Why is so much excitement? Nga n'omuntu wagwoli excited naye omutwala mu njuyo. Bannange, tugoyinga essiro ebintu ebyompolampola bannange byebituuka. Bino ebikula amangu bifa mangu. Omuntu tonnamala naye mwezi mu relationship. Naye okola bintu by'abakadde bakuza anniversaries ziri ez'emyaka 10. Buli kamu bana mulabye empeta mulabye kino kati tugenze wano bagole kati meeting yino tuli bino. Why are you so excited to that extent, my sister? Omusajja oyo bw'ali kulekawo tolyetuga.
oli tugamba otya olaba oyo feke dokita asiba akuzungirako ne kamera yakabeera n'abasajja tabamanyi muwendo yalinako owebirevu akyayinza okulaga omusajja oyo feke dokita ayinza okunyanukula siyinza okumwabiza wano yayinangako owebirevu n'awaana owebirevu mu kamera muno naye mbagamba teriyo love content relationship esobola kuwangaala yamaliriza tamulidde mbuli n'amulekawo. Take these words as a very, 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 very not ja relationship eno mu kamera omusajja agenda kujogera mu nyumba gye wezimbira. Bampita Kayanja ngenze ebigambo byange bino birijjukirwa kuba n'oyo feke dokita namugambako ng'awaana abasajja abamerevu ne mugamba you already woman ne bw'oba totegeera nga byo gy'oyitamu mu nsi eno ojja kulaba akyayinza okulaga omusajja ayina advantage nti n'omukolo gwe gwennyini gwali gwakyama bakulagako bifaananyi bye. Why? Nti akimanyi nti obudde bw'ensi bukyuka kati omusajja yamuleka wodda naye owulira tetumuyeeya kozi n'omusajja yagaana okumutulaga atulageyo akafaananyi konna ng'alina ebbaawo. Oyo feke dokita nyanukule tasobola wadde okuwandiika ekigambo dokita kambo dokita. Take these words, my sister.